Boje balekwa ale mukwana eje baleko dia ka honorable kakiriza kubanga ekisibwa kyankeredda kubanga bobera presidential advisor irobera honorable twakulabye ku mitimbagano gyaffe ng'ogamba mbu oyagala kwesimbawo muyara era kintu ekyo nadde sisanga nabadde serious kuba buli muntu aba n'ebirooto bye ekyenjawulo nti nze nga Catherine Kusaasira bwe mba n'ebirooto byange saagala muntu ansaza mu kirowoozo kyange kubanga nkyagala era nkirina. Omanyi waliwo omuntu yawandiika akatabo bamuta Napoleon Hill yawandiika akatabo bakayita Think and Grow Rich kalimu principles 13. Principle esooka bagita desire, eyokubiri faith, eyokusatu self-suggestion, eyokuna knowledge, eyokutaano imagination, eyomukaaga planning, eyomusanvu decision, eyomunaana persistence, eyomwenda mastermind, eyokumi transmutation, eyokumi n'emu subconscious, eyokumi n'ebbiri the brain, eyokumi n'essatu sixth sense. Eyo jensingo okusimbako essira nganze nti buli muntu abeera n'ebirooto bye ng'omuntu ekisookera ddala ye bajja ayinza okuba yalina ebirooto bye ebyokugamba nti nno ayagala kubeera nga akuba mpawa ku TV oba ku radio nga eddoboozi lye bwerifusaana era kigendererwa ki kyayitamu nti ye bw'aba aleekaanye bamanya eddoboozi nti kyerigamba ate waliwo ffe abataleekaana ngoba n'ebirooto byo omuntu oyinza okugamba nti Catherine Kusaasira leero mukyala wange njagala mu September tugenda kubeerako Moroto oba tuyinza okubeerako Tanzania nga kyekirooto kyo nomana otuukirira njaga abantu bajjamu emintu y'okwega nze nekkirizaamu kubanga ekintu kyange kyakubeera member of parliament wa East Africa era mmanyi kigenda kutuukirira. Okay, kirooto kyo kyogedde naye golaba oyina ebisanyizo ebikutuusa mu kirooto kyekyo ky'oyina. Ebisanyizo mbirina era ngenda kusurprising abantu bangi nnyo kubanga ebyetaagisa biri ebintu ndowooza nga bibiri ate bye nnina. Ebiriwa nnyabo? Ekisookera ddala beetaaga certificate ya senior 6 oba its equivalent. By'otayina? Mbirina. And people are going to be surprised. Are you sure? Yes. Tugenda ba surprise to Catherine tubadde tetukulabako anyway anti osoma. Mbadde nsoma era njagala bana abaguddewo university bwe baguddewo abantu okudda mu masomero mugenda kundaba era njagala okumewo nkulage nga ngeze ku university emu era nga nzizeeyo kubanga ebintu ebyetaagisibwa nga omuntu ogenda okwesimbawo mbirina era lwakuba nti abantu bagamba nti sirina mpapula bagenda kukakasa nakirala bajjo bwagamba nti amanyi kusaasira tamumanyi agamba tomanyi luzungu neda musekeredde kubanga ate amanyi kusaasira oli naye opposite y'okuba nti tewasoma kwe kusoma ate era mbadde nsoma era nkyasoma opposite eyo yetya anti bwogamba nti mutasoma yamanya mukuba nti twasoma fe obutasoma baffe twagamba twagala tubeere nga twasoma wabula zaali fees zaffe kubula mu butunga tukyali baana bato kubanga twali baana bambaata kana akambata aketakulira kale sawa no mbana nsobodde okufuna senenzero n'ensoma kale ate bajja yamanyira eri mu butasoma. Aha. Okay, kati waddayo n'osoma? Naddayo n'ensoma. Okay. Ogenze n'otugamba credentials ziri bbiri. Otubuliddeko ey'ebipapula. Ey'okubiri obadde tonagitugamba. Endala ogambye za East Africa? Yeah. Endala ey'okubiri mu East Africa kyebasinga okwetaaga bagala nnyo Oluswayiri. Kafe si luzungu. Nze era temugenda kundaba kusasa nga njoga oluzungu lwamu olwo mwetaaga oluzungu olw'okuba tolumanyi. Kakati sirumanyi kusaasira mbadde mpita ntya ku bisaawe ennyonyi kuba sinansi gye situuseemu ngenze Japan ngenze mu US emirundi mingi nnyo ngenze everywhere ate nsibula ku bisaawe eyo basinga kukozesa Swahili English naye kati golooza mbadde nsavaivinga nti okuyitawo era mmanyi naye tekyetaagisa kubeera nga nenyumyako kubanga tekinyamba tekina kye kinyongerako nnyo kyamaanyi. Badde ne ba aid abakuyamba? Mbadde nga ntambula nzeka nekye njagala okukakasa nti abantu nsaga bagambe nti nno okusaasira tasobola agenda kukiikira abantu nezudde nabadde n'ekirooto kyange nezuula nti ate nasubwa dda singa nagenda dda wali abagenda nga bato Margaret ziwa bamugoba mu parliament ya East Africa nga bagamba singa kwogera luzungu muno mwagala oluzungu lwammwe n'essaawa eno His Excellency bw'angamba nti muyimirire wali batuyimiridde kololo bagamba nti katandika okwogera Swahili wennyonnyoleko era nsooka namukubira jjambo ne mugamba afande salama ne ujambo
oluswayiri ndumanyi bulungi kuba twakulira mu barracks nentaliko kunyonyerako ensonga ezeetagisibwa ensonga kyemmanyi president Museveni yasinga okwetaaga nga security era asobola okugamba nti afande tunataka security ya Uganda ikuwe salama sababu tunataka watu tuko pamoja kama watu wa East Africa katafu kama watu wa East Africa fena tufuna passport yeji kama nimeanza kuongea Kiswahili naongea na wote naweza hata kupotea si ndio hakati ngambye nti nsobola okubeera nga nsobola okubanga kikunyonyola mu Luswayiri ate n'obula kubanga olulimi lwesinga okumanya ate mu East African Parliament Luswayiri batesa mu Luswayiri Luswayiri njadde ogera bulungi nnyo sijja kutwaza abantu baffe kubanga ate nyine ebintu badde kulira government ya Uganda bingi nnyo. Okay kakati abantu nga Bajjo yavuddeyo n'agamba tomanyi Luzungu wadde ye yeeraliikiridde katya mbwe ekifo ne bakikuwa ogenda kwogera kingo ng'osoyalinga ini ogenda kuteeseza otya eggwanga nga tomanyi mbu wadde n'Oluzunga n'akagamba akatono tokasobola kasipeeringa gye yamanyira walala era nja mukakasa kubanga omanyi Bajjo buyala Segirinya bali yesimbyewo Bajjo bigambo byali bingi nnyo byogera Segirinya era senga Segirinya naweddemu amaanyi tiyandifuuse mubaka essaawa eno Segirinya watuula n'abalawo batuula ba Hudaman batuula abantu abenjawulo abaminista batuula bamember of parliament abalawo batuula abenjawulo kyenjagala okubagamba babalutayo babani naye ate n'abamusinga Oluzungu naye simanyi tayinza okujjayo Latifu okitegeera naye mu byakatonda bizibu yalina ekirooto kye era kona nakituukiriza ate lwaki kino ekyange kigenda kutuukirira kisookera ddala His Excellency is my good friend okitegeera bwe baba bakulonda tugasooka mu caucus Musubira tugeze mu caucus nga weeryawo bagenda gamba nti kusaasira anza kuongea kwa juu yako ntayanza kuongea kwa juu yangu nja kutandika neyogere ko nganze okitegedde bwekigwa nsubira His Excellency gwaba mukwano era nga bwali mukwano gwange tayinza ganti kusaasira awamperawo katik namanti ekikoze eki kiwedde mu caucus bwova mu NRM yonna ejjudde parliament ejjudde NRM nsubira mukono gwange ku member ku bantu omusanvu abagenda okugenda oba mukaaga nyina okubeera among those and nze singo kuba na azen ndi mukyala muyimbi okitegeera ate nyina emikwano ng'ovudde ku member of parliament aba NRM nyina na opposition so nti mukono guyinza bwebaga nti kusaasira nti bannaye n'ogamba nti Hudaman ayinza obutayimuka muluta yayinza oga nti kusaasira sisobola kubanga akimanyi nsobola kubanga nawe olaba osobola okay ekyo twabaddeko n'omukulu Bajjo n'atugamba mboli depressed wetaaga na psychiatric no I'm not depressed mbu wetaaga ogendako ndowooza mu ddwaliro ly'abakataala kubanga yalowooza obwongo bwo bulata bwafunye ekikyamu sisobola kubeera muntu ali depressed nga nze nti osobola okusalawo ekisalawo kye nasazeewo nga nze ekyokubeera omubaka wa East African Parliament sisobola kuba naye nawulidde obanga masimanyi ndi obukulu esi kusaasira yamanyira walala kusaasira nyina ekitiibwa I have a name to protect wali obuliddeko si bumanyi nobabulya naye ate ye namulabako ng'ali embizi eyo ku gundi nga ejalira embizi eyo embisi n'emuzimbya olubuto naye si bwendi nyina ebirooto byange bigenda okutwala eggwanga mu maaso nga Catherine kusaasira ate babadde basubwa abadde bamanyiddeko mu kuyimba this time njagala bamanyireko mu politics right now kati okay mwina buzibu kine Bajjo lwaki takukiririzaamu kubagamba toyina kyosobola wadde Bajjo kyenyiza okugamba nti ye amalambo maizi bantu maanyi ate ye kigendererwa kikyali era kirooto kye kyali kyakubeera nga amalamu bantu maanyi ng'aleekana ku TV ye bw'ayisaamu ebintu bye abamu si bwe tuli ate zitayinza kunzija ku mulamwa kubanga nze omulamwa gwange gwenjagala ngumanyi ate ye tamumanyi nti kusaasira nze bwengoba ekintu nga nkyagala mmaliriza nkigusizza kubanga bwentu bwendi bwe nnakula that is me. Okay, it's still about Bajjo. Yatuse n'agamba mbu akuwadde amagezi genda mu Kampala wakati ku State Square owanike emikono ogamba abantu mbeetondera okubalyamu olukwe ngudde ddalu mu nsonyiwe nga sinnafa. Bajjo ebintu ebinsesa kubanga lumu bamubuuza mu kooti nti kituufu olya mu nsi y'olukwe n'agamba ndya mu nsi yange olukwe naye olwokuba nti yalina kireka kibuzo kye bali bambuuza naye nga takitegeera bwatu bwali kati Bajjo ebintu byayogera tutagala mbikakase kubanga yasooka n'agamba nti abapromota tebagenda bawa ssente eggulu bapromota ne bawa ssente biki bye yayogerera bituukirira yagamba Segirinya ayinza kubeera member of parliament n'abeera kakati bwabanga undiscouraging nze sinza kufa ku muntu amala mu maanyi kubanga nze kyemba njagala mba nkimanyi
Okay. Joyinza mugamba ki mu kaseera kano? Kyenyiza okugamba Bajjo bambi ekintu ekyo manyi awo twali mu class. Ate bantu bonna bakola ensobi, teri muntu atakola nsobi. Nga ne bwe yakola ensobi nga bali mu kooti n'ayogera ebitakwatagana bamubuuza omuntu olya mu nsi olwo nti ye ayinza okuba tekitegeera naye leero mbadde nsaba onnyambe nkollectinga ekintu kino akagambo presidential kale kakafuusa ensonga eri mukulu Bajjo era kafuuka era naffe tumanyi tokamanyi. Njagala kuspellinga ekigambo presidential olwaliro nkitereeze. It's PRESIDENTIAL. Then the advisor kiri ADVISOR. Banensa boka mugambe nti nakatereezezza aleme kubeera nti kubanga ensobi zikulwa abantu oba kulu mu studio banajjambadde ki kugamba omanyi otuukera ku makyo olusinga obwongo waffe bulowooza ssente ndowooza nnyo ku kintu ssente abakyala babaddewo batya mu ggwanga so mukulu Bajjo akunkamaliriza saagala oddemu kubeera nti ng'ogamba nti simanyi kigambo presidential advisor oba yakuchallenging n'ogenda n'okikubira winter kati okimanyi bumanyi. Nze tekinneetakisa genda kukuba winter kubanga ate ensobi zasinza okukola zezisinga obungi mu Uganda oba mu nsi yonna buli muntu akola oba mu buntu buli muntu akola ensobi. Ekyokuyita omulalu oba omutabufu w'omutwe ng'omukulembeze yakusuubiza ebintu bingi byakyalemeddwa okuwa. Oyinza mugamba otya? Nze Museveni manja gadde omulabo President Museveni tayinza kumbula tekinetagisa lunaku naye waliwo ensonga ez'okubeera nti bwemba nnoonya omukulembeze sigenda kumubuuzaako bubuuza nyina okubeera nga nyina bainvesita bentwala era ndabiraawo wantuuse nitesagamba nti banaate kati nnoonya president banaye engudde eddalu naye bwe batuteekawo nze ne Bajjo ndowooza muyinza okondaka ni mulalu oba ni arizoninga obulungi ya. Oba Bajjo ayagala ate Bajjo nekirala ayinza okuba nga ayagala kwesimbawo ng'omuntu omanyi ayinza okuba ye bifu gyannyenako omanyi engeri ndako gye wamulemerera ate nga yalabye ngenze gyetandise okuba nti njagala genda oba gye njagala okugenda ayinza okuba naye ate abadde n'ekirowoozo naye tekigana ate ayinza okuba naye ayinza okuba omubaka omulungi ate nze sinza mumala mu maanyi. Kati omukiriza gye kwesimbeko tomutidde sinaze gwe ngenda kutya kuba manyi nsobola. Okay. Bajjo yakudayarinze mbuno oso yalingeyo ebigambo nga 5 mu parliament. Alinde bulinzi ebintu bigana kuba byanjalo bigana okukola byokate byange byokola byokuba ndi mwana wa Katonda okitegekiriza mu Katonda atalina okukkiriza bulobya n'okukkiriza oba muwanguzi. Ne Bajjo ng'omutidde nnyo. Sinza kutya Bajjo olaba nti waliwo sinza kutya Bajjo bango oyo Bajjo kazanyiikirize kati kyogamba ali mu comedy Katemba ali mu comedy ayinza kunzija ku mulamwa. Okay, abantu baagala okumanya ekisemba olaze love nti oyagala kuyingira politics kati tukitwale nti music naawe ogenda muvaamu banaye kati nze sikyanoonya linnya Kathy mu music sikyalina luyimba lupya lwenyimba ne bagamba bali kusaasira ayimbye leero lulusose buli kimu nkikoze mu music industry ne Uganda tena kyemmanja nyimbye hiti nzikubye buli kimu nkikoze konsati ezijjudde nzikubye ddala kusaasira mu music industry nkyaginoonyaamu ki era Uganda emmanja ki kati nina ngendako ku side endala ya politics. Njagala tabala bamanyideko kati mu politics lwebadde bamanyidde mu kuyimba movinga border to border nga nyimbira abantu mbawe enjiri mbanyiga emitima kati njagala mbanyiga emitima eri ebyetaago byabwe eri eggwanga Uganda. Nga tumaliriza akasembayo eri Bajjo jangu negatteko tutambuze eggwanga lyaffe ligende mu maaso oba tutambuze ebirowoozo byaffe ebirungi ebizimba eggwanga ligende mu maaso waliwo ebyetaagisa bingi nnyo tusobola bayinza okuwa obwa Minister of Health Bajjo asobola ayinza obisobola kubanga munanga ayinza okugwanyaawo kati tagwa mu maanyi muyonjo nnyo kyogamba asobola ebyobulamu kuba na kirowoozo kye wabula atazimba omuntu bw'obanga olina ekirowoozo kyo si kumala mu mazima maanyi bye bitutwala mu kusoma n'ogenda n'osoma ng'olina kye weetaaga n'ekiruubirirwa. Eri abantu abagenda okulonda nze nsaba bakama bange banteekemu obwesige naddala aba caucus n'aba NRM n'emikwano gyange bennyina aba opposition kubanga wadde
twawula ebibiina nti waliwo opposition twawula ebibiina nati n'emikwano gibayo nga ginzikirizamu abadde bampagira ebbanga lyonna nga nyimba manyi ebbanga limumpagiridde ate nekino ngenda kukisobola. Yes, mpozi kembadde nerabidde akaterekeka. Omanyi nze bwe naddayo okusoma nali manyi nti nali simanyi nti wabaawo amagezi amazaale n'aga logic, naye bwe naddayo okusoma ne manyi nti waliwo amazaale ne logic. Kakati njagala ombuulize mukulu Bajjo bulwembuuza kali akantu presidential advisor nagamba gwe nakera okwakulunga ndikoki naye tekyategeeza nti no simanyi luzungu ate sitegeera, naye njagala mumbuuliza akabuuzo kamu omugambe what is education. Bwakaddangamu okuba ndetanga ku TV abantu sinakalaba ndiba musonyi kubanga simanyi education olaba koka kemubuuzizza. Okay mama, thank you so much.